Isaac 1K, soko bagambe, soko bagambe. Omuzibu bamuyita Isaac 1K, omuzibu. Nannyini ddoboozi. Nannyini buli kintu. Buli kintu nga ki ekirala? Ekisookera ddala, nannyini bakazi. Ekyokubiri, nannyini kunyirira. Ekyokusatu, nannyini butatya mpalana. Totya mpalana? Yes. Naye kakati okikola otya? Kwenda zino batugaa nti okikuba gwaliko award, mutwala janzi, Liam Voice, buli kimu. Okitegeera? Kiriya. Toyinza kubeera na muyimbi nga Liam Voice, nobeera na muyimbi nga Unknown, nobeera na muyimbi nga Victor Ruz, nobeera na muyimbi nga Martha Mukisa, nobeera na muyimbi nga Mathias Walukagga. Ah, ah, oyo si wange. Nabeegaana. Nobeera n'omuyimbi nga Maulana Andre, ne mugaana kuwangula za award. Fo tuyina za award. Gwe manager? Nze manager. Bane. Era oyina batuukirira woba oyagala batuukirira. Sooka ocontactinga nze, nja bakuwa. Bane, okikola otya? Abantu bonna nga bawangula buwanguzi, nga buli kaseera gwali ku top. Kitegeera gye bayita emikisa. Abantu abamu baba Ologera wa? n'azobeeza. Ah, ah, tetuloga. Emikisa gibeera mikisa, emikisa tegyetaaga mu kuloga. Okitegeera? So ffe tetuloga, tuwangula buwanguzi. Mwaka guno tusubire 2022, Liam Voice, Unknown? Mwe musuubire buli kye bayita music, music omulungi. Kasita obeera odealinga na music mulungi, ku lisiti z'abayimbi bonna bonna abagenda okukola award zonna zonna ze bategese, twetegese oziwangula. Ffe fo tutatya mpalana, fo twajja okuleeta music omulungi mu Uganda. Era mmwe abaali mwagala empalana, simanyi mpalana eraako, twabivaako. Twesiga kimu, Katonda Mukama yekka atali wa Bugingo, Mukama wa nannyini ggulu n'ensi. Eh, eriyo Mukama wa Bugingo ayawukana atya ku baana abalala? Mukama wa Bugingo yowa mukazi we, kubanga buli njiri Bugingo gy'abeera abuulira, mulina okubeera mu Susan Makula, mulina okubeera mu Teddy, naye ng'asinga okubeera mu njiri ye Makula. Tasobola buulira njiri ziwera ssatu. Oyo Katonda waali awo. Ali awo era buli wagira abuulira amulabako, n'amugamba, "Jangu ongweko mu kifuba," n'agamba, "Yesu weebale." Ali awo atudde ku Bugingo alina Yesu we. Alina Yesu we, ali Ne awo. Katonda we ye Makula. Ye Makula. Era ye buli wabuulira enjiri tasobola buulira, era avuma mu bibiri mwe, mbizi mwe, mwemba mwe. Mbaata ng'agamba, mmwe. "Mbaata mwe." "Makula jangu," ng'amugwa mu kifuba, ng'agamba, "Weebale Yesu, weebale Kabaka." Oyo Katonda we. Ng'agamba, "Saba," ng'endiga zikuba engalo. So Okitegeera? So wammwe ayawukana. Owaffe ali mu ggulu gwe twesiga, era ye Katonda wa buli ggulu n'ensi, gwe bagamba nti Katonda w'eggulu n'ensi, si Katonda wa muntu. Yatuyambye okuba nga tuwangula ezo za award zonna zonna zemulaba. Nze mpangula award, abayimbi bange nabo ne bawangula award. Kwegamba Katonda n'atuyimusa. Okitegeera? Bebe Cool yabakakasiza muli bakabi. Okitegeera? Ne Bebe Nti, Cool. nti Bebe Cool y'omuntu azalawo ennyo, naye olaba akugamba nti oli namba 6, omwoyo guli namba 6, kitegeeza nti lwamukulu. Oli wakabi. Omanyi abantu abamu beefuula abatalaba music ono, naye beggalira mu kisenge ne bawuliriza music ono gwe tubawa. Tubawadde music, music w'amatu. Toyinza, gwe oyinza okuwuliriza luyimba laaba olinoonya n'otawuliranga Blood wange. omwoyo n'otagamba Ah, eh, eh, eh. radio call, Ah, n'otagamba eh, ai mama nze. ogeza n'onkyawa n'otagira Mama. Maulana and Rain ready. Ate kati abo abaana Maulana and Rain, Katonda betuyita mal talented, bacomedian, bayimbi, ate nga buli wamu baleadinze. Mu bwa comedy waliwo gwosobola obbagezaako? Sirina. Mu kuyimba waliwo Sirina. gwosobola osobola oleeta Big Eye n'omugeza ku Maulana and Rain? Mba mulalu. Kitegeera? Era bebo abaana betuyina, Katonda batublessinze nabo. Uganda byebirabo bye tuyina saawa zino. Obeera ne Maulana and Rain, n'obeera ne Victor Ruz, n'obeera ne Liam Voice, n'obeera na Unknown. Eh? Eggwanga oba olirina. Obeera oliyina. So president kwe yasinzidde okulaba abaana abo nga bayimba, naggulawo ebivu. Okitegeera? Kubanga yagenza okulaba nga talenti zino zifiira bwereere, n'agamba, "Ebivvulu mbitadde, abaana bano kabaddeyo ku stage," kubanga babadde abaana babadde bagira music waabwe, naye nga bamuyimbira banjo zaabwe. Naye kati mugenda wulira. Tosobola kukola saawa zino kivvulu okugjako nga toyagala kukola ssente. Tosobola kukola kivvulu newekiba kya niigiina. Tosobola kukola kivvulu n'otayita Liam Voice, n'otayita Unknown, n'otayita Martha Mukisa, n'otayita Maulana and Rain. Kiyinza okusala. Kibeera kikusaze automatically. Abantu ogenda bayimbira ki? Oba tolina nnyimba, kuba Ogenda ziri ze ziriko. bawaaki? Eh? Gwe kati osobola okukola ekivulu n'oleeta gundi ani bamuyita ani ono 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 Kireva gye nga Maulana ne Reign waali awo. Kiyinza okuba ekizibu. Okitegeera? So bebo abaana betuli kubaleetera omugigi guno, bebo abaana betubategekedde. So mbadde nsaba nti buli omu ng'olina ekivvulu, temutuleeta mu bivvulu bino bya balongo simanyi, oba oyagala good music, mbaga, kwanjula, kuhinika, simanyi biki, kuyingira, kuyingira, mutuyite tubawe music. Abo abaana bonna bonna benjogeddeko be baana abaliko. Abalala tujja boogerangako abanaaba bazzeeko, naye saawa zino abo be baliko. Aya ba.